Omukulu gye baleko. Kale munange ogamba cha. Oli wano okusanze wako ujjadde. Tusaze ko banango olwali Anderson Luze yani. Mwekoledde amanya e Uganda wano. What abasinga bagamba twagwa, which is also very okay. Twagwa nakyo kiri okay. Omuntu tagwa, you know, it is just the platform gyabali. Mukama wakuyamba era nga addamu kikuba. Sagala nkuyise wala nnyo njagala ntukire ku nsonga. Yeriwa. Twawulirako emabegaawo nga taata wa Shira Gashumba ayogera bingi agamba nti muwala we yakyasinze ofuna sente ku TV. So ate emabegaawo twalabye post ezaavaayo. Twagala tusangazeemu ensonga ezo. Labayo olunaku lwa Saturday. Ya buli omu agenzo zuuka nga laba Shira byawandiise. Mwami Frank Gashumba, with all the due respect, nze muwe kitiibwa oyo mwami yeeyiyiza naye olwokuba oli wakubuuza Frank Gashumba akola mulimu kyakola mulimu ki? Ogumanyi? Frank Gashumba omanyi mulimu gwakola? Sigumanyi. Teri amanyi mulimu gwakola. Ayina simanya biki ebyo byayamba abantu. Byesimanyi sira emabegakawo abajjukira obulungi bagenda ne bawandiika ne bagamba yali abbye sente z'abantu amu yabagamba ayina omuntu gwayamba ne bafuna sente kumbe byali bya kifero omukyala n'akayana. So yagenda n'akola video that is Mwami Frank Gashumba with all the due respect nga promoting omwana we ekintu Mwami Frank kyakola kyamaanyi nnyo okubanga promoting omwana we sadde okubanga ayagaliza omwana we yakola zi interviews kunne ngalina aba Vision Group bikoze bityo omwana nga achali mwana muto, which is very good to support your kid. Na ye mwennyini engeri gy'atalina mukyala waka Frank Gashumba kyekyonoonye omwana we abeera mu nju ye n'omwana we. Kati omwana we yayagala amuteeke mu butala ng'akyali mwana muto. Omwana nze sirabangako mwana muto ng'ayagala okubeera nga Zari. Kati Shira Gashumba ayagala kubeera nga Zari, ayagala kubeera nga ba Judith, abo bakazi bakulu balwanye entalo. Balwanye entalo. Obo kitegeera nga nakubuulidde abasajja babadde nabo oyinza otya wallahi bilatallahi nga mulimu n'abagenzi bonna. Kati ono mwana muto ayagala okubeera nga Zari, ayagala okubeera nga Donizera. Kiki kyoliko? Bali balwana entalo. Shira abeera ku social media najjamu n'engoye n'abalaga n'ebigambo n'abalaga n'obukyala. Who dares does that? Kati ate ono omwana omuto ayagala kubeera nga bo. Atandise okwebaka nabo simanya bebiraavu katandise okola you know, she's a young kid agenda yebaka because tata we yakireeta atya omwana amuteeka mu butala. Kati n'omwana n'adoptinga akula mumenyefu obo kitegeera. Kati yagenda n'awandiika muno she is the most paid TV personality in Uganda. Are you dense? Are you hopeless? Hopeless by the way kigambo tekivuma. Hopeless tegeeza omuntu atalina suubi. So are you hopeless to say the small Shira Gashumba is the most paid TV personality? Oli muguwa ddalu. We have legends, people on TV who are legend. Nze singa njogera sente zange ze nani ngenda kolera Rwanda. I ended up here in Uganda Record TV. Kankuye TV zona neza Uganda zisobola okugara ne Record TV tesobola kufa. Why? It is an international TV. Obo onfuna bava Brazil bali mu continent zonna bali mu nsi ezisuka mu 5 onfuna so continental. So kati oli wajja n'ayogera simanya Shira Gashumba is the most paid. Are you hopeless to ina subi? Twagala wennyini awo walabye post zino buli mchecha kujidde mbongo. Already I knew she's not even paid. Nze nkimanyi bulungi nnyo ne wali agenda very good courtesy yalinga aleetera Shira Gashumba emmere nga bagenza okola bibisho byawe bali bakola yalinga amuleetera emmere ndi sure bali tebamusasula nezo sente zayogerako si bituufu. Who would pay Shira Gashumba for a TV show? Who akola ki gwembulirayo ngambe muno ali abasanyusa ati okujjako kajjemu engoye ate omwana omuto abayo nona baana era omuntu ene atunda nagamba muno Shira Gashumba she's my mentor. Oli muguwa ddalu because singa gamba mbuno goyagala kubeera nga because they are all copying the Kim Kardashians bana abantu bakola mudda obo mfuna bakola mudda. Kati goyagala kubeera nga webakana basajja kukola bice ebyo byabeeramu ngera kemola kala go tubina you know omwana omuto toina kubanga okola ebyo sincerely. Era kati naye yayogedde n'agamba bali bamusasula busente buno nezo sente nazayogerako emitwalo 5 nazo bali tebazimusasula yali akolera bwereere free of charge. Era nga nze ndina sure Frank Gashumba yali asasula ne NTV okubanga oyo omwana abeerako wallahi ebyadda who can pay
what does she present? Teacher taina nothing. Olaba omuntu yenanga olaba, let me give you an example. BBS, yeah? BBS mukera kumacha we mwaleta Chameleon eno show ya Saturday. Ensi yonna yali eraba. Okitegera ensi yonna yali eraba. Ojja ku TV n'oyogera ekigambo kimu. Nsobola ogamba ntino about town kino, you know, Jackster n'ayogera ekigambo ne kikyusa Uganda. Okitegera ne kikyusa Uganda ekigambo eki ki Shira Gashumba kye yali ayogeddeko ne kikyusa Uganda. What? Okujjako gama muno tatawe yamukubye kabadde keba Senegundi kaline gundi omwana omuto Fik Fameka obwana obuto leka omwana akulenga omwana obo kitege God's plan mwana muto kati God's plan bullshit hopeless Katona wange omusajja yava bweru nga Basent emirimu gyakola giringanga ate ja Frank Gashumba oba onfuna bonna bafere bali awo mafias obo kitegera kati omwana naye lwakuba yakola ne taata we naye ng'ebyo byakola kati n'abasajja bali mu kufuna same tewali njawulo. What brings about that? Get a wife n'omukyala leka omukyala abeere waka omwana wa kulenga omwana onfuna then wakula muleke yesalirewo naye Frank Gashumba yasalirawo omwana we kati omwana nze simayina kumanya simayina omwana yayononeka katusabe Mukama Katonda omwana amere kufa sirimu kibi nnyo okubeera ne sirimu si kibi but fe ebintu nga naawe weerabiddeko kati Frank Gashumba akomewo then ayogere muno she's the most paid kandi nga n'omwana wa musuddeyo what have Negwe sokoleke obusungu tulaba otandise na bungi nnyo kibeera kye kiriwo gwe wakati wone Shira kibeera kye kitu no tewali kibeera nze nakula n'abawala so njagala nnyo abaana abato so njagala omuzadde akuze omwana we mu ngeri entuufu onfuna omwana atandika okukola nze nalaba omwana oyo nga tananakweza 18 years nga she's moving sleeping around n'abantu abakulu ba DJ. Can you imagine ayambala obuntu akola obuntu waliwo namulaba nga ali bwerere nengamba naye kana akatula kyagala okubeera nga abantu abakulu bano ba Judith Hadi balwana entalo simanya oyo Zari balwanye entalo bafiiriddwa bakoze ebintu don't let them be your mentors. Simanyi naye ako kaana kato she's still a kid nzo omuntu yenna ayinanga abadde mwana muto n'akulanga mulaba oyo abeera mwana muto oyo is a young man onfuna because fena tumulabye ng'akula so wakola ebintu ebitali mu myaka gye then it is bad onfuna oba so Frank Gashumba yeeyonoonera omwana we era waaba takimanyi akikwasa nate kati kamera kakyamye wakatereza kagena menye kamwezi kamenye kakatya ne wako omwana yavaawo why because yagezaako mutereza nakubamu awo empya omwana yavaawo viwakawoza era ono best paid yeye ayonoona omwana we tamanyi kati saawa zino Frank Gashumba ayidde kati omwana we yamuvuddemu agamba bali bamu omusente ate nange sikikkiriza mbu baali bazimuwa goloza kiki ekimubonyabonya okubanga abasajja ajusa kumwawo tata wati mufumbo tata we mufumbo omwana okuliza omwana wo nga tata akuba mama omwana akula alaba tata akuba mama tata yavimbe waka omwana wanafuna omukyala omulenzi oyo naye kyagenda okukola kati tata si mufumbo musajja mukulu abeera noli abakweka mukamoli kati azadde omwana n'omwana kati kikyosubira naye agenda kubeera nga taata we as simple as that simple mathematics n'omwana omuto kyakiraba so taata yeeyonoonera omwana we talina mukyala waka awana omwana we most paid hopeless kyogezaako gamba sente zo zeyewanjisa tazifunanga nako Frank Gashumba akola mulimu ki kyenjagala omanya akola mulimu ki kati Shira Gashumba akola ki TV. Kati ate no naawe tomalaako obudde akola ku NTV akola ki mbwajja now the way how you're supposed to put on beauty now you see
ali kubali bajjajja bano bajjajja ba Silvio Wori abo barwanye entalo babadde batunda abakyala. Who doesn't know that? Yali agala genda emyaka 15 emabega. Silvio Wori yali agala kugulawo, bali bagala genda Kalangala bafuna Island batekeyo abakyala. Then abasajja nga bajjanga basasula sente. Kati laba menta ba Shira Gashumba nga ne taata naye byagamba. Taata ajja ku TV n'agenda ku live omusajja omukulu sisimu ka Uganda. Banange togeza nokkiriza omwana ofuna omusajja omwava you dance. Wetira mwana wo. Kati n'omwana nawe anajja n'ekisajja n'ekinebera kya myaka 8 naye nga waliwo sente ne taata nze ndi sure wallahi Frank Gashumba singa omusajja ajja nga ayina emyaka 9 naye nga agenda kuwa akawumbi ka sente ke Uganda omwana wo muwayo bato muwayo wallahi amuwayo because ayagala sente. Ayagala sente. Simple. Togezaako gamba ne God's plan aliyo. Yayiwayo God's plan bali bagala na musiba busibi. Bali bagala musiba ya veri nga bye sente ne bamusiba. Tebali bamusiba. Najje Uganda kati God's plan akola mulimu ki? Akola mulimu ki? Tulaba socialite. Anti akola mulimu ki? Babbi. Thieves babbi. Baba. Kati n'omwana alimu eyo. Mwe mulinde. Bino ebintu time heals everything. Bajja kulaba. Balinde. They will see.